Kubako kubako. Wow. Omanyi nti nawe wali muli waffe. Nze nali muli muli waffe n'ensi eno. Biibino omukulu Bobi Wine bye yeetuusaako mu biseera bye eby'eddembe ate nga Pallaso kw'ossa ne Ivan Kiira bakiguddeko munnange mu mazzi wali ku swimming pool. Akakomo kata kabatuuseeko munnange ate obuzibu. Ate nga ku sayidi y'emu omukyala Barbie Kyagulanyi naye nno munnange akiguddeko ko wali empewo n'ekibuyaga bimutawaanyizzaamu munnange ng'ali ku mirimu gye esayidi eno. Bampita Jeminatti, nsinziira ku Jeminatti Yogi. Mu byonna ngenda kukusaba kasita obeera nga tonnaba kulikinga vidiyo kw'ossa ate n'okusubscribinga osobole okubeera nga obikolera ddala munnange kisobole okubeera nga kitambulira ddala. Kakati nno ngenda kubeera nno nga nkutandisaako ko n'omukulu munnange Bobi Wine wali munnange ate mu maka ge oba munnange ate mu kifo kye e Magere wali. Kakati nno biibino nno munnange ate Bobi Wine bye yeetuusaako mu biseera bye munnange ate eby'eddembe. Ssebo naye amanyi okuwoomerwako munnange ate ku ffene. Eeh esayidi eno asinga kwagala nnyo munnange oyo abaatuka. Eeh kasita abeera nga tannaba kuyengera nnyo munnange ate amuwoomera okukamala. Kakati nno Bobi Wine abadde n'omu munnange ate ku wa famire ye era nga boogezaako okulaba bannange engeri gye babadde bagoingamuko ate crazy. Yonna gye biggweeredde actually kansooke nkuweeko ko katambi. Eh. Amwise Uncle Bitingu. The funniest person in the family. Ako kabwatuka. Kano kano. Koti ketaaga nakubika. Naye mungi okimanyi kati tuba tukola mulengere wuuli. Eh, omulabye naawe. Eh, eh. Wow. Kubako kubako. Wow. Omanyi nti nawe wali muli waffe. Nze nali muli muli waffe n'ensi eno. Bwatyo nno munnange ate omukulu Bobi Wine nkugambye ekifo kino oba munnange ate amatwale ge galimu munnange ate buli kibala ky'asobola munnange ate okulyako nga ebikajjo, ffene bingi nnyo n'emiyembe munnange wali e Magere nkugambye ekifo bwaguuga esayidi eyo. Kaakati nno ku sayidi y'emu nkyekinzeeko kko ku mukyala Barbie Kyagulanyi. Barbie Kyagulanyi naye abaddeko ko munnange ate wali ku mirimu gye ku One Love Beach naye enkuba kw'ossa ne kibuyaga bimutawaanyizzaamuko awo. Actually yonna gye biggweeredde naye nga embeera emaze munnange ate n'etereeratereeramuko awo mu maaso. Eeh kansooke munnange ate nkuweeko ko ku katambi olabe embeera nga bw'ebadde. 2 hours later. Yonna gye biggweeredde munnange embeera y'obudde yamaze n'etereera era nga bw'olabye munnange n'asobola munnange ate okukwasaganya emirimu gye munnange ate bulungi nnyo esayidi eyo. Jjukira nti nno abaddewokko ne Yvette, jjukira nti nno ategeka munnange wali mu kifo kye e Busaabala ku One Love Beach esayidi eyo. Ka nkwongereyoko wali Pallaso nno ne Ivan Killer nkugambye kw'ossa n'abalala ababadde munnange wali mu swimming pool naddala Pallaso wali w'abadde mu kifo mu mazzi. Akakomo nno kabadde kabaleetedde munnange ate emitawaana wali. Hee munnange oyinza okubeera ng'oli mu mazzi ng'oli mu kuwuga ne kakulakira munnange ate mu kamwa ne kakutuusaako obuzibu. Kaakati nno balwanaganye nako okukanoonya mu mazzi yonna gye biggweeredde muganda wange. Kansooke nkuweeko ko ku katambi kano ndyoke nkomewoko. Tujja kamala mu swimming pool. Nkugamba mpereza akantu ako akoma kirira okanoona. Abadde kali awo nno. Odduse. Siira kyerabyewo. Kabadde kazise. Okalaba? Okadde? Ngakadde. Anti osooka kumanya okale. Kale kagakatutte kati kakunoonya. Kanzigewo kanoonya. Kayo kanoonya. Siira kyekalabe. Eh? Okalaba? Bwe kityo nno baasobodde munnange okutwayiriza munnange obudde mu biseera eby'eddembe, naye Pallaso abeerako ko munnange ku swimming pool esayidi nga bw'olabye nga bwe kitambudde munnange mu katambi esayidi eyo. Bwe nti nno munnange bwe nkoze kakasa nti nno subscribinga kw'ossa ate n'okulikinga video, nzikiriza ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala.